Ate bwetwe yongerayo ng'ekitongole kya Caritas Uganda kyetegekera ebikojjoko eby'emyaka 50 nga baweereza mu Ekereziya Katolika olunaku olwaleero bayingidde olunaku olw'okubiri wakati mu kwetegekera ebikojjoko bye bayise mu kwetegekera ebikojjoko ebya Caritas Week. Ngabali mu bikujjuko ebyemyaka 50 bakaleta si Uganda lubabadde n'okubaganya ebirowoozo ku buti abalimi be bayambako bayinza okwongera omutindo ku bintu bye balima okusobola okwongera ku nfuna yaabwe. Father Hilary Muzinga ng'akulira Caritas Kasana Luwera ategeeza ng'ekitongole kino bwe kyatandika 2009 ngabali bakuza ebikujjuko ebyemyaka 50 mwaka 2020 ne balemesa olwa COVID. Ne tusalawo okugatta omukolo guno ogw'okukuza emyaka 50 egya Caritas mu Uganda n'ekyo tuyita National Caritas Week. National Caritas Week eno yatandikibwawo omugenzi Ssaabasumba Cyprian Kizito Lwanga ng'ayagala abakulembeze b'ekitongole kino mu nsi yonna mu Uganda yonna bakuŋŋaane nga omulundi gumu mu mwaka okumala ennaku waakiri 5 nga bakubaganya ebirowoozo nga balambula emirimu egikolebwa mu ssaza eryo. Ategeeza nti ekitongole kino kyatandikibwa okusobola okuyamba ku bantu bejembwavo okuva mu mbeera erowooza nti buli omu balina kumuwa okuba nti tutandika okwekolerera. Nabufu Edith Nesonko Moses abamu ku balimi abayimbwako ekitongo kya Caritas nga beegattira mu kibiina kya Tawula Tabanja ekikyusa bagamba nti bayabiddwa Caritas mu ngeri zitalizimu okusinziira ku busobozi bwe nga bano basomeseddwa obutaino na butonde bw'ensi. Eri enkoko gye ziri eza gurupu zinaatera okuggwayo naffe ne tutandika okulunda nga kinnoomu okusinziira ku busobozi bw'oba okola ki bw'oba oyina naye nga ku bisinga ebingi byonna bye baatuyikiriza nge munawentu abantu bwe baali basuubira nti tebasobola kudda nnaanansi practices Mr. Mayinja ne Mr. Bono bye bajja batusomesa nga mulimu okulima okulungi okabala oteekamu ebijimisa ebyanakavundira. Ye Father Hilary agamba nti basalawo okutandika program ya village development model wamu n'abakulembeze okulaba bwe bayinza okulaakulanya abalimi bavaayo n'ekigendererwa ekyawamu bayambagana okulaba nti nno omuntu omu ku kyalo bw'anaagaggawala bajja mubba naye bwe bagaggawala bonna kijja kubayamba. Kigongo Robert yakulira ekitongole ekitumbula enkulaakulana ey'omugondo ayo omu ku beteemu okubaganya ebirowoozo ategeeza nti bavuddeyo baabeeko Caritas okulongoosa obulamu bwabwe abongera omutindo ku bye balima. Nze ekitongole ekyenkulira twagala kulaba tunyweza tutya enkolagana ne Caritas Uganda okulaba nti tukutuukiriza ebiruubirirwa eby'ekibiina ky'amawanga amagatte n'enteekateeka eya Uganda oba gavumenti ya Uganda NDP 3 National Development Plan 3 okulaba nti abantu balongoosa obulamu bwabwe. Yombako omukyalo Bweru Rubena Namukenya sibigamenti okendeza omusolo ogugibwa kubalina obukolero obutonotono tusobole okulaba nti tukuza ebitundu byaffe kubanga osanga ng'amakolero factore zonna ababirimu si baffe bawano abajjanga mu disitulikiti eno bava bwere era olumala ssente nga bazitwala. Monsenyori Francis Namira akulira Caritas mu Uganda ategeeza nti gabakugana gavumenti batandika ebina by'obwegasi okulaba abantu bwe baganyulwa mu nteekateeka gavumenti zebererese. Some of those associations and groups they give them some funding from the wealth creation. Now one of the things we do we work together with the government. It's our special sub-county and we register our group so that they benefit from the government. Nirubaguddo omulisi mu butongole obalagidde ebintu ebinjawulo ebyongeddwako omutindo okuva mu balimi. Masitula Navuga yakusakidde guli enkulaakulana TV.